Okulako kuno kyala Magi. Eyo gye wakulira oyise mu ssomero wakabumba abantu bokuze nabo aba family ab'okukyalo. Olinayo ekintu kyonna kye baakukola oba kye baakugamba ekyakuva ku mutima oba embeera nga waliwo omuntu eyakuyisa mu mbeera etategeerekeka? Okusookera ddala nakula ne ssenga wange. Ssenga wange yali mu bufumbo eyo gye yali. Kati taata waffe Mukama yamuyita n'afa. Kati bw'afa tusigala waawo ne maama. Kati bwe tusigala waawo ne maama, ssenga eyo gye yali yafunamu embeera etaali nnungi mu bufumbo bwe. Era ebyo abakyala b'obimanyi n'agamba ekimbonyabonyeza wano eno kyekyaki. Kaŋŋende nze nkuze abaana ba mwannyinaze tubakuze babiri ng'ajja wammwe. Ng'asituka ng'ajja waffe. Bw'ajja ewaffe ng'atuula mulamu nzize tukuze abaana. Kati ekitaasoboka kubanga ssenga ne maama kyenkana baali mu myaka gyegyo nga benkanankana. Kati omanyi abakyala nga bali mu myaka gyegyo bayinza obutakwatagana. Era mu bufunze ye maama yagambirawo wano sijja sobolawo. N'agamba nze nina okweyongerayo. Kamulekera amaka. N'atulekera ssenga. N'abalekera ssenga. Ati bw'atulekera ssenga tebyali awo. Tebyali byangu. Yatukuzanga ng'abaana ng'atulambika ng'abaana. Oba oli awo singa teyali ssenga ndowooza sandifuuse kyendi. Naye nnina ebigambo ebinvugira mu mutwe ebindeetera okukola n'okwagala okufuuka ekyo kyendi. Kyoyagala ofuuke. Kyenjagala nfuuke. Nti ssenga sijaga nti noba yatulyangako emmere nedda, naye yali mukambwe ekiteetaagisa. Mukambwe nnyo. Ate mu bukambwe bwe kubanga oteekamu oba kinkozese kigambo ki yinza obutakyogera oba olyawo. Naye nga ssenga yatutumya nnyo. Nze nnina enkovu kugulu kuneeno ogiraba? Enkovu eyo yaŋŋamba genda onaabe ekigere. Tuva mu nnimiro. Ekigere ekyo ndaba kizimbye kireka kirimu akavunza. Nti ebigere bijjudde ettaka tuva mu nnimiro. Kati nze bwe yaŋŋamba nti genda onaabe ekigere, nange nagenda nga nfuna bbaafu nga nzirira ekyo ekigere ekimu nga nkiyiira amazzi nga kitukula nga nzijja nkumba nga n'ekirala kiriko ettaka ekirala kitukuze. Nga mugasenga mmaliriza. Yakwata ennyingo y'ekikajjo yali nnene bweti. Teyali na nnyingo, gwali gukajjo nga gunene weeguti gwa munubbi. N'agunkabala kugulabababa. Oli musiru ate ye takubuulizaawo naawe akugamba amaze kukabala. Kati lwakinkuba ng'eddayo naaba ekigere ekirala nenzirayo nenkinaaba kyesaamanyi nga ntundula kavunza akaalimu. Keera ku makya ng'okugulu kuwaze bwevu nga kwazimbye. Nabeera ewaka kugulu ne kuzimba ne kwabika ate nga tantwala mu ddwaliro. Nga tanona kyakkozeeko. Ng'oli awo olina kwefaako wekka. Kati simanyi wa we yali agwa. Simanyi. Ebbwa we lyatandika okuvunda n'awalirizibwa ne tugenda mu ddwaliro. Ng'alaba otandise okuvunda. Nagamba bannange omwana ono atya empiso. Omwana ono atya empiso. Bannange mukyala gundi omwana ng'ekigere kizimbye. Nti omwana oyo gwe mulaba atya empiso. Ate maggulu omugambo.
nga batuwa obujjanjabi nga banzijanjaba nga mpona nga tudda waka. Naye kyensinga okujjukira ku bigambo ebimu byenkugambye ebinvugira mu bwongo, senga yaŋŋambanga nga wenkugambye nti ebintu byange mbikola mpola. Yaŋŋambanga naye gwe mabooda ogenda kukola mulimu ki muno mu nsi? Ogenda kukola ki? Tosobola kufumba mmere, naye nabikolanga naye nga nkola ku peesi yange kuba siri mupakuse naye naye nga nabikolanga. Naye kati nga anangira nnyo ogenda kubeera wa, ogenda kubeera ki? Neliri erinnya eryakutama eryamabooda ye n'alitusa nga buli omu ali kuyita nuga kwegamba otuuka wekka ne weemalamu amanyi ebyaddala naye ngenda kubeera ntya nze ng'omuntu aga n'obwawusigalo tojja busobola. Kati kyoba okola era tuula wano nfumbe emimmondo olye konze nabeera ku mimmonde paka ddi? Tuula wano eno tolina kyosobola kukola. Naye kibi nnyo okubeera nti taliyo. Yandikulabyeko kituufu, yandindabyeko senga yandikulabyeko kati n'ategeera mabooda kikyasobola okukola. Kubanga mabooda kati eggwanga limumanyi bambi. Ate nga nkwasaganya n'emirimu emirala ntegeera nti omuntu talina kubeerawo nga takola. Oli mukyala mukozi? Ndi mukyala mukozi. Kakati mukyala Nashansi eyo nga tuvuddeyo olwo kati okuze bategere nti kati okuze wagwa ddi mu mukwano wangi kamala okunywamu ku lwekyo. Kakati basebo ne bannyabo mukyala Nashansi tugenda kukomawo ng'atunnyonnyola yagwatya mu mukwano era ddi, era omukwano ogwo akyagulimu oba yaguvaamu. Ate tulina enkola yaffe wano omuntu bw'aba akyadde afuna ne ku kyokulya.